Weewaawo. Akati mukyala gwe noonya embuga za Kiwanuka. Noonya musajja mukulu Kiwanuka akubanja kuli bukiika ate nga munyiivu. Munyiivu nno obusungu bwa Kiwanuka leka tobutegeera. Kiwanuka asituse okusinziira ku bubaka bwo. Era weegendereze kubanga omusambu gwo muzibu nnyo. Omulala akubanjanga, Kiwanuka natakubanja. Bakusindikiranga omulala, Kiwanuka natakubanja. Kiwanuka musambwa owo gusingayo obukambwe oguteeka mu nkola ekyo kye gulina okuteekamu. Okitegedde? Akati obubaka bwo bugambye bwe buti omukyalo ono yeddira ngabi. Omukyalo ono yenga niya yamulabulala oba tulo. Omukyalo ono yeddira ngabi ate nga maama we wa nnyonyi. Okitegedde? Wa nnyonyi. Agambye nti yabaddeko ewantu ewamu nga waliwo engeri liringa ddungu, waliwo obusaka, waliwo engeri y'ebibira, emiti, naye nga kibangirizi kinene nnyo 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 nnyo. Agambye nti wabaddewo ennyonyi ng'eri mu bbanga ng'ekasuka ebiriroliro ne badduka ne bafumuka naye ng'ennyonyi ebataayiza. N'esooka edda sayidi eno n'ekasuka ebiriro ne bikubako abamu abafa ne bafa. N'edda sayidi eri n'etaayiza n'esooka ekasukako ebimu abafa ne bafa naye ng'ono omukyala ye tafa abiyitamu. Ennyonyi n'esooka ennyonyi zino ennwanyi ng'ekasuka ebiriro. Okitegeera? N'esooka ekasuka ebiriroliro abafa nga bafa, abantu ne balaaja n'abantu ne bakaaba, emisinde ne gitta abalabi. Omukyala agamba ennyonyi bwe badda mu maaso bwedda mu sayidizi naye ng'ennyonyi Saalongo Jingo wagambira nti nga bulijjo ennyonyi n'egenda esuula bomu, genda esuula bomu, wojja ekigere weekizza abamu. Safari Kawogo, P.O. Box Magombe. Okitegeera? Naye ng'omukyala agenda abayitamu ye abafa n'ebiriro bye bikwata ngono omukyala tebimukwata ye. Kakati omukyala ono agamba nti alina we yasanze, yagenza okulaba ng'alina n'abaana be. Ne badduka ne basala ekkubo ne badda sayidi endala. Era ng'ennyonyi eyongera kubagoba naye ng'ebiriro bye basse abattiddwa ebiriro bayitirivu. Ebiriro nga byokezza abantu naye ng'ono omukyala alina abaana be nga still akyaliwo. Okitegedde? Kakati akatundu akazzeeko sikeerabidde. Bannange okuyayamula nako nozangira tubyeyo wano ekifi ky'enkoko. Ekifi ky'enkoko teyo ne kakyayi k'amata. Mala okulaba kuba kuno kweyamula kwandibanga kwa njala. Okitegeera oba? Tosobola kusomesa bino nga tonywa kututa n'obitegeera. Ate nno bo babeera baagala nsibe ng'amasomesa. Guyinza ebintu bino abantu bataano ne bakubuza ebibuuzo n'obaddamu ng'oyimiriddeawo nga tomaze kutambula. Mumanyi kyekitegeeza? Si bwe waka bumala kwetooloola mutwe ne guzitowa n'olyoka obuddamu. Si byangu, si bikwate nti obisoma ali ku kipande. Ebintu musambu era gumala kussa kumanya. Tosobola. Kakati omukyala ali kuno kweyamula si kwanjala munaabamu n'ebirala. Nange ndabika guno omuzimu ngende twaze lubaale omuzimu gujje. Teeba enjala. Kale kakati kirabika nno obudde bwa kiraasi ndoza buweddeko kati kubanga obwedda bantumira bwe bantumira embaka amanzijja abali mu lubiri leka ndoza buweddeko nakome kuono. Kakati ebiriroliro ng'ennyonyi zongera kubagoba ositudde abaana. Kati kyovudde osala ekkubo. Kati bw'osaza ekkubo eno si njala.
ono olubala alabika yeetaaga genda busamizibwa kati kangende nkuŋŋaanya ekika tugende omusawo eri Nakaseke atukubire nga manya jjajja egeri kyayagala guno muzimu ngenda kubuuza bannamukuto boko yayamula kutegeeza ki muzira kisayi ajja kujjambuuliremu bano ba Maria Rosa Maria Rosa ajja kuba mukubi wa mweso ng'alagula kale kakati ennyonyi badde bagoba n'ebiriro liro bafudde biki kati ng'odduka n'abaana bo n'osala ekkubo kati gy'osanze abakyala nga nabo bannakuwavu nga nabo batudde tebabitegeera kakati obubaka buno bwangu nnyo mbutofune we mbasira ndazze gwe mukazi gwe kandabe alabika yeddira ngabi nsamba baleka bangabi nsamba abengabi nno bano ensamba oba bwenzi oba bukaba mbu beewasa mbwate owengabi embiito awasa ow'ensamba ate omanyi kati waliwo engabi embiito waliwo engabi ensamba waliwo engabi ennanzi waliwo engabi ennyunga waliwo kakati oli waddembe okubeera Nalubega ng'ate ne mukazi baawe ye Lubega kati ekyenjawulo muyina kwennyonnyolako nti nze ndi wangabi nnanzi nga mukazi we ye Nalubega kati babuuza ate omusajja lwaki ye Lubega ng'agamba nze ndi wangabi nnyunga okitegeera abantu bano benzi balinga bammamba bagamba bo kalya kokka tebakkiriza kugaba baana baabwe kalya kokka ab'emmamba bagamba mbu beewasa mbwe tesimanyi bano bakerekere bano bagabonga ate bano bamuguya ate bano bannamakaka okitegedde kati ono mubiru waddembe okubeera n'omukazi tozanga naye yenna mubiru mbu beewasa bannange obwenzi oba bukaba kale ekyo kankirekawo si kyekyandeese manyi nange neeyogeza nnyo oba kulokopya oba kalogojjo oba bwannakamwantette oba kajanja oba lugambo omuntu noyogera nga gwe baasala akanyata kirabika bansala akanyata saaliyo ndabika nali mwana muto sabimanya naye kumutufu kuno okwogerako okweyogezayogeza omuntu neweyogeza ng'olwanobako nodda mu lulonda kambe ate doyi kite nodda ne mubye bataakubuuzizza kirabika baba bakusala akanyata kati ndoza bansala akanyata sajja niwe bati tebafumbirikika musajja ayinza okudda n'ayogera nga lediyo waka n'ajegera kino kiri mukazi n'atuuka okweta mwanake nambulira ate nayo n'amusanga era ne banyumya kati kirabika be baffe kyeka tetufumbirikika nange byansobera oba bulwadde n'okulokopya kusukka kyeka kirwadde kakati omukyalo ono ekintu kino kyangu nnyo kiroto kyogera ekintu kimu kiwanuka akuyigga nembasize mungu nsonga ndala kiwanuka akuyigga genda mu bifo ebirimu kiwanuka bw'oba osobodde genda ebuwanuka owetera kakiri genda ebuwanuka otwaleyo effumu ly'ekikomedde ne ligula emitwalo nga 10 funa kulembera ogende kakiri owetera kakiri ogende ebuwanuka twali effumu lya kiwanuka eddene ery'ekikomo ligula emitwalo wakati w'omunana ne 10 okitegedde otwaleyo endiga emyufu otwaleyo ensumbi ya mimwe 3 otwaleyo ennyondo ennene ennyondo ndoze ennene oba egula emitwalo nga 3 bwetyo okitegedde otwaleyo olugoye olumyufu n'olweru n'olwa kyenvu okitegedde ogende omubikkeko oba tosobodde genda buwanuka genda ettanda mu nyanga za Walumbe twaleyo ennyondo twaleyo ensumbi ya mimwe 3 twaleyo effumu ly'ekikomo kitegedde twaleyo olugoye olweru n'olumyufu ekiwanuka yakuyigga nze bannange wabula ate obwo si busungu bulwadde era ndoza mu maaso awo mwana gwe ojja kusanga ebizibu katukusabire ojja kusanga ebizibu naye awonawona mu kudduka nga gwewona ebiriro liro ng'abantu abalala bibatta kirimu kwerwanako nze ndaba kaseera kakufungiza wandibadde ofungiza ebintu wandibijjemu olusago n'olubalaato mwana gwe ozze mu by'abasajja abasajja wabafuula kikaakyo abasajja wabafuula kikaakyo eŋŋombo gy'otambula naye eyo mbugwe tosulirawo
tosuulira wabasajja abafuula kikakyo lwaki tokoma weeka weeka tewali muyaaye ensi yakulimbalimba kale weewaawo yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.